yakyajjukira nti wamukoze eki ebigambo tebyamufubutuseemu mbu mukama yakusonye ebigambo ne bimufuluma mu ye akyajjukira bungi nti muwala wange eyeeyita omulokole yayimiridde n'aŋŋamba naye wanzaaliraki okumbonyaabonya mukama yebaze era wazze bulungi n'omufukamira n'omugamba taata asaba kukola ki kunsonyiwa naye yadde yakusonyi era akyakijjukira mu baana kati beyeegendereza gw'omu ku beyeegendereza akutunuulira n'enkaliriza mukama yebaze waliwo ab'oluganda betutambula nabo mu lugendo luno nawulira ekituufu nga olugendo luzitowa kuba kuno kwetikka musalaba n'ayagala ayiteko bwati katono awewule ku lugendo ng'abadde atambula olugendo ng'alina abaana baabo babiri n'akyamako katono bwati n'awummulirako omusajja n'amuzaalamu abaana abalala basatu n'abalongo okyogedde bulungi n'amala n'amulekera abaana abo abasatu kati kubali ababiri abaalinga bamumenya n'agattako abalala abo n'aweza abo bataano kati ne bwajja mu nnyumba ya mukama okusaba omugugu alina munene anusabira abaana bataano luli anoonyanga mmere y'abaana babiri kati anoonya emmere y'abaana bataano omufizi w'abaana bataano ennyumba mwe bajja abaana bataano ebyokwambala by'abaana bataano kugamba nti wali we yakyama yalowooza agenda kuteewuukuka naye obuzito ne bumweyongera ekisa tunakitegeera leero wangi tunakitegeera bwe tukikozesa mukama yeebaze kubanga ffe tubadde tukikozesa kola ki kwonoona kuzanyira muki mu kisa tetumanyi nti essaawa yonna kristo yesu akomawo ekyo kyo tukimanyi akomawo naye tetumanyi muba tuyingira mukama yeebaze ekisa ekirina okutuwanirira obutagwa kyetwonoonesa tulowooza mbu ekisa kigenda kuoperatinga ku miryango gy'eggulu abange ekibaddiramu ekisa kikoma kati mu mubiri kama ebazi naye ate waliwo ekiseera ekigenda tuuka kiguzingibweko bw'olabira ekkanisa ng'ekwakuddwa manya bwe tewali kisa bayibuli eyogera bweti buli muntu alibeera yeekola ki yeerokola yekka sijja ku byokwefaako okwerokola weerokola ki kama yebazi obeera awo kati obubi bugenda kuyinga bungi ng'ekkanisa emaze okwakulwa omanyi bwe twogera ekigambo mbu ekkanisa emaze okwakula ng'otandika obeera confident olowooza miracle worship center church gye bagenda okwakula bagenda kwakula nze kkanisa wangi ng'oba okkiriza obeera ekkanisa ojja beera ekkanisa naye abamu toli kkanisa ero yekkanisa mukama yebazi ekkanisa ng'emaze okukwakulibwa ekigenda okuddako abantu bagenda kukyawa nnyo katonda bagambe musajja gwe mazima ddala ne tukwesiga tubadde nga tusula mofanaiti ne tusaba naye nga ebaleeta esaala zabwe babadde basaba balenzi kama yebazi ddi bwe yasemba okunoonya katonda n'asaba essaala yaddaki ya ssaawa ssatu ng'akabirira katonda ng'anoonya butukuvu na butuukirivu tewali asaba abalenzi asaba abakazi asaba motoka asaba tivi asaba fiizi asaba byebyo byasaba kama yebazi babikula nga talinaayo saala ya butukuvu na butuukirivu ng'anoonya mukama tewali buli waakaaba amaziga aba akaabira fiizi buli waalaajana n'asiita mu kkanisa aba akola ki akaabira nnyumba nkama yebazi kati ekkanisa emaze okukwakulibwa musajja gwe netukwesiga n'olyoka otuleka kale kenakolako ako kekanene nnyo okundeka ako kekanene naye katonda bagamba mbu oyina ekisa n'okusaasira naye bino bya bulimba bakwate bayibuli basuuleeri tulinamu kisa yadde akakatini bwe katyo timo kale mbadde simanyi oba ali siriyas tubadde twedeetinga si kyamaanyi nnyo tesitinamwandeko kakiisa ako koka kekandisa akati genda ne bayibuli yo ngisudde balyoke bakola obubi ekibi ekigenda osituka mu kkanisa egenda okulekebwawo kigenda kusinga n'ensi kyegenda okukola kama ebazi kigenda kusinga n'ensi kyekola ki kwoza ensi egenda kubeera n'ennaku nti erekeddwa ku bigambo bye yawulira nti bya ddala naye ate bano ab'ekkanisa bagenda kubeera nga bakimanyira ddala nga n'okitegeera bakikola batya bakitegeera ate sooko kokka wabula bamisinze abagenda okulekebwa mu kkanisa buntu butono nnyo bwe buti bwe bugenda obuwanga bubaliza
Kristo Yesu akomewo ngoli boti gogo mtu ogwa kusongola ngo gwensene obolo osanze sitigira ari okapula ati arabisiwe zu obo chavuma ngaba kwa kuli kanisa eje mimo ejivuma tejingira tuka otuko otyango chama lo chigambo ogwa kusongola ngensene ngula bikira muguru nkama ebazimu era okola ki okoma ekibona tachi nkofu kama ebazimu Bible egamba kwate ebyo byokoze eki byosigaza kubanga tomanyi kiseera wenkola ki wenzigira singa nyini nyumba yali amanyi yandi eteseteese omubbi n'alyoka ajja ng'akola ki na nyini nyumba yeeteeseteese nenyini nyumba yeebasi kama yeebazibi bw'ayagala okuvuma ng'avuma olumala ng'akomawo nga yeegayirira olumala okwegayirira ng'addayo bw'asanga bamukyankalanya ng'abaddamu lawundi ey'okubiri kama yeebazibi Wengubanja sende zange, kuluhoza tubansibe Pa sende zange Kama yebazibu Yagala kumpa sende zange, sagala kunza njisa Fenafete tuwa banzibe Ogo yagala genda kule boti Nafu Katundo sani Oli mama, oli wawiliza Tusasi utalibu tukirivu wafi Omwana ya mpa message bweti Yesu ya kumawo Mukanisa na ata tuwalamu bandu Lwachi Mbwe kanisa nga yene nya na yenga te yene nya na mitima jabwe Kima yozi Ila tuwe nye nyabwe tutuwe ranga abagwa nilichisa Njaka lokele kumachia Mbwe nuna kutambula ngoroza voti Egulu ila banga wagwani ilo kusasiwa Negwe tuwe ila banga wagwani ilo kusasiwa Kosi mwe wera banga wagwani ilo kusasiwa Otani kwa kutambula nga wega ilo tia Kunda Oli mkuru Oh, what you do? Oh, tell me how pink and black, mama. Oh, I'm about to sing a train in your mask. Go, to Sassy, to Sunny, or we walk, Jeremiah na maraja anu nangamba dadi nisaba kunsonyiwa nesize chikopo nesize sowani oh dadi na yiye na mazimu nyumba saga simonde kama yabazi abata nabi malayunga na mpachiza duri kama yabazi katinafe watuli kwekwene nyapafi chokechi vicho oko sechi tadebala kurugo yero norufunyiro Bible yegamba kuma uchimachi ekaniso okutalibala yade orufunyiro Oina mabala, oine mfunyiro, otambulo dalimba budalimbi. Mwaleo na miekongono ya gendo okuno ongosa, ya gendo okunsi imula. Kati nzizeji ali okulachi, okuno ongosa, mwe ya gali ya kubu ya galizi. Okenda kunsi imula, okenda kunaza, ne mwita kubu yisi, ndali yeri, oja kunaza, nzi nino kutukula, nzo ino kumfako. Nkama yebazi, bwetu tikanisa wetuli. Oluzino musayi welulio kutunaza, Na yetu kwa lapitia, botuji okwe nenya Tuberangazi futuwa guani lechisa Kwenye matuliba ama njinyo tuliba chitaro Eda watatu yamba tagenda kufiwa Mku kakasa Ensio na Katonda chalu mwamwechi Awulira na kuchijoka Temu inayo nyimba ze mwagena muimbira mwe Kambaguli Abe guluwa hiye nyimba ziye rizi kabi kabi Baina marobo za makambwe Kale tuimbe mwawu Kazi je Yesu tuimbe. Olira kwa yayamu. Olira kwa yayamu. Inza nota bule gulu. Okama yeba zili. Niba gama tulumbi. Dwa mwote ya mungu mungu. 1, 2, 3, go. Kazi je Yesu. Checho. Atume mumanyi muimba. Bali aba ina marobozi. Tebalimba angako katonda tebamukusa angako Bayimiride bulungi mulayini y'obutukuvu n'obutuukirivu Gwe n'eddoboozi lyo lya kyama Naye mbu nawe oli mu kwonoonesa katonda Nkama yeebazibi Mubulokole mokolaki N'olyoka ojja ng'odaalimba weetonda Mukama nsaba kunsonyiwa Oh Sunday Nkibira ku simu Negayiridde eddakiika bbiri Kanyongere ssatu Oh Sunday Mukama nsonyiwa Nsonyiwa kanisa Mubaddemu abenda Mukama nsonyiwa bajjamu embuto Oh Uganda tujjamu embuto Oh tusaasire Tusonyiwe Olinze naye bakuwa empeera ku lunaku luli eri olw'okwegayirira
wegayirire n'omutima gwo, omenye omutima gwo. Bayibuli egamba sadaka ya Katonda yeki? Yememe emenyese n'omutima gukoze gutya? Ogubonerede takola atya? Kagugayenga. Kati opposite ya kyeriki? Omutima ogutabonerede, omutima ogutamenyese, anagukola ki? Anagugayanga. Kati awo wetuli. Omutima tegukoze ki? Tegumenyese. Era olusitukawo bw'otyo ova kwenenya bw'otyo mu ssaala yo. Ogenda okusanga waliwo asiriza emmere. Nenda mmandi owulira emirundi emeka? Oyina matu oba bijiiko byolina ku mutwe? Otegeera bulungi. Nakagamba emirundi emeka oteeka amazzi mu mmere? Mumundeetera okuyiwa amafuta. Kama yebazi. Nogeetiira munoddayo musaalayo. Oba mukama mbadde ngamba ki? Katonda tuwe ennyumba tuzimbire mukama, ekkanisa yeetaaga amabaati. Mukama ndi mwegayirizi wo w'ekkanisa, tuyambe tutwegayirira bireke. Kama yebazi. Kubanga n'essaala z'okola ki? Ojjuza bujjuza wa? Muggulu naye tezikola tya? Teziwulirwa. Kama yebazi. Kimu kye nkugamba Yesu akola ki? Akomawo. Naye weeteeseteese. Abalokole twemanyi twagwanira ekisa. Ekyo tekibawula ku baana ba Isirayiri. Nabo beemanyi ggwanga lya Katonda. Kama yebazi. Beemanyi Sabira Miracle Worship Center Church. Peteke ebyomusizo byonna. Era ffe tetukyagobera ne Yezebeli. Kama yebazi. Kama yebazi. Amin. Omanyi nkyo batukyagobera Yezebeli ogobera Ahabu. Kama yebazi. Akulira okwekkiriranya. Wekkiriranya na buli kyokoze otya? Kyosaze. Aleluya. Twemanyi twagwanira ekiki? Nze waliwo n'ebyendaba. Actually weebala omwami mutukuvu onzijukiza. Ekiro yampadde ekirooto. Twabadde tuyina bwe tuli. Yabadde essomero. Nabuulira bawano eriri essomero. Ensi neetabuka. Embuyaga nyingi yazze nga yampewo. Neekunsa buli kimu kazibeera ennyumba nga zikankana nga zaatikayatika ne zaasama. Mukama yabazibi. Twabadde tuli awo twagenze okulaba ennyonyi ze twegomba zikabejja nga ziri mu bbanga zizina amazina si nga zikuba lusukoona dansi. Empewo ng'ezunza ze bayita ennyonyi n'abaziigumba zonna zonna obunene bwazo nga zigenda kugwa. Neŋŋamba leero emirambo nga gigenda kuba mingi. Ennyonyi nga zigwa ennene zikola zitya? Zigenda kukola. Namba Katonda wange ki kigenda maaso? Naŋŋamba nti nkoonye ntuuse w'enkola ki? Ntuuse w'enkoma nkoonye. Kati tweyongera abeegayirizi weebali abeeyita mu beegayirira ggwanga. Eggwanga ejjo lyabadde Saturday. Abaayenze baayenze bangi nnyo. Abaafunye embuto baafunye bangi. Abanywedde omwenge baabadde bangi. N'ab'ebisiyaga nabo baabaddemu. Naye omwegerizi yakoze ki? Yeebase. Wiiki eno takoze ki? Musumba nze ndi mwegayirizi w'emutundwe. Musumba nze ndi mwegayirizi wa Miracle Worship Center Church Nalukulungu. Ndi mwegayirizi wa Miracle Center wa ku Victory. Oli mwegayirizi mu nyumba ya Kristo, oli mwegayirizi mu kizimbe. Anti omanyi ffe ewaffe twegayirira lwakubiri. Ekkanisa egwawo, eggwanga liggwawo zuukuka. Biri alekerawo okubeera yeeyita. Kama yebazi. Abantu nga bafa Katonda yagambye nti nkooye, tusewulako, kandi zingeko. Weetegese, azingeko, balete fayiro yo. Wangi. Balete fayiro yo. Kama yebazi. Atandika okusoma kimu ku kimu nti gwe omusango gwo gwe guno wasuubiza n'otatuukiriza. Nti nasuubiza ki? Gundi bwe yafa wayimirira mu lumbe n'ogamba nti abaana be bonna babampi nja balabirira. N'olwaleero tomanyi gye bali. Kama yebazi. Tomanyi gye bakola ki? Tomanyi gye bali. Naye wali oyagala kitiibwa wali bakubira ekitiibwa bakubira engalo. Kama yebazi. Ebyo byonna bigenda kubuuzibwako n'ebigambo. Naye nkujjukiza kimu muganda wange.
Nonya okuyiti wako, imirinamu kuyiti wako. Ebilo mikoze mitia. Biweddeyo. Ekisa kikuyamba kati. Bwekita kuyamba leero teri kisa. Kasitova mubiri ogwo biba biwedde. Kasitamala okwagula ekkanisa biba bikoze bitya? Biwedde. Kati omusajja tugambe bwati mu bujulizi buli eryo bwamwama bicya. Yagambye. Mwe abantu ne bakongola ku kanisa. Bwe bakongola ku kanisa. Naye singa bakusanga ng'oli pasita. Ojja banyumiza. Gw'obadde obabuliranga enjiri. Nga bagamba lwaki tewatubuulira bigambo bino ebituyingiza obwakabaka bwa Katonda. Lwaki watubuuliranga ssente. Lwaki watubuuliranga motoka. Lwaki watubuuliranga prosperity. Yali ayagala kuuma kisibo. Kisibo kikole kitya? Kibeerewo. Kamebazibwa. Nga bamaze okwakula ekkanisa naawe yayinanga okugaba emmere n'ogaba nva. Bagenda kubuuza. Otojja kwakulibwa. Kamebazibwa. Yogere ekigambo kya Katonda nga bwe kiri. Era yagambye nti Yesu yangambye. Genda ogamba abaweereza bange nange mbagamba. Mubuulire nti Yesu akola ki? Yesu akomawo. Babuulire bwakabaka bwa Katonda. Bagamba abantu ebiseera bikose bitya? Biweddeyo. Era nange mbagamba ebiseera biweddeyo. Obubonero bwonna bwe twalindanga bwakola butya? Bwagwayo dda. Akabonero akasigadde kali kamu kakulaba Kristo Yesu ng'akomawo ng'ali kubiri ng'ali wamu ne bamalayika akagombenga kamaze okuvuga kama ebazi bino bye tudda musimenyi kya musumba nkyuka mpolampola singa banda bakomu akagwe 12 ebyo byonna kasasiro tala tebikyagasa kati kyuka nnyo kubanga ebiseera biweddeyo kinagasa ky'okusangamu n'ejiika emu ey'obwenzi musumba nayina nsawo nze gw'olaba. Nanyina nsawo era nga bwe ndoota ndoota ekyalo kyembwa kyonna kyonna kizze wange kyalo kisula wange naye musumba ennaku zino ndoota kagundi kano kapapi akatono ke nasigaza ndoota nkaweeweeta nga nkawa ebyokulya kama ebazi ebyo ebiro tebikyakola ki tebikyaliwo okusalawo tukukola wano kola okusalawo okw'obulumi ogambe ngenda kulumwa kulwani lwa Yesu. Ebbanga lyengenda okubeera mu nsi munoono ttono okusinga mu bbanga lyengenda okuba mu ggulu. Kansapulifayizinge ku lwani? Ku lwa Yesu. Naye bitututte emitima mingi. Katonda wa Isirayiri. Nekemeye munnya. Temusikiriza na kusoma Bayibuli gundi zidduka, eddakiika zidduka. Njagala mbagambe ebigambo byange bino. Singa omala n'osigala bw'oti ojja kufuna ka likodingi kama ebazibi okola ki ojja kola ki kufuna ka likodingi abagenda osigala boogedde wangi ngambye ojja kufuna ka likodingi naye okubuuza onookola ki n'ongambe ojja kufuna kaki ka likodingi si bwe kiri Haleluya. Yagala nnyo Katonda. Owamanyi. Emunya. Nekemeya emunya. Esula esooka olunyiri olw'okuna. Awo lwatuuka. Bwe nawulira ebigambo ebyo ne ntuula ne nkaaba amaziga. Bwe nawulira ebigambo ebyo ne mpulira ennaku. Gwe bawulidde ebigambo ebyo owulidde ki? Nnaku. Waawo obedde otunula ku ssaawa oyagala kudda waka. Kama ebazibi. Naku ki gy'owulidde? Naku ya njala. Njala ekuluma oyagala kudda waka kulya mmere. Bwe nawulira ebigambo ebyo ne nkola ntya? Ne mpulira ennaku. Ne ntunuulira omubiri gwange kato nga gutotoko nga gutokomera kalawa nga guzikiririra mu geyena. Olwaki? Kali kati ne bwe kati. Mukama ebazibi. Kaki? Kakubalaata. Kabi katono bwe kati. Njagala nnyo komedi nnyo. Nnyo. Tika nemeseza ge eggulu. Dani obitegedde bulungi nga bwe njogedde ku komedi ofumiza feesi. Teri komediyan agenda mu ggulu. Kama ebazi. Ebyo bye mudda ku bantu b'abeeni ne bwe bavuma.
ne munda kubantu ba katonda be yatonda ah omusoga omusoga katino wa waso omusoga aha katika kulage mwana omusoga eh hey, katya mudinka omudinka jangwa nile wote katika kulage omusoga katika kulage omuchiga ebyo teri guru lyogena kuli nyamu kumange elisanyo saka tuna si comedy ah baba saga eguru te baba lata eguru teri kubalata teri kusaga wewawo chiri wewawo period katonda ya singa chibera katonda ya singa ya singa tewali wati na densaga gukatuobanga ebikunyumira ye comedy bobanga nawo yagala kola comedy muguru toyina yo chichi na densaga muguru takola chi aiyo bagamba tutandiko kwa igiriza tunabera muguru mlichigamba chimele uwe wawo choko la kolira dara abba bida ayenda yendera alimba limbira asirisa sirikira kubanga nembira ze julide kama eva zuri kama nangi mpe chisa nyingiri guru sagara babu lidanji utuko kunonya je muddukira mu kanisa mu nsanga omuyinzo okungu bebitiyo kama ontolo sakuru nako yesi yebazi mbache wozako nti anti ngolirwa ndide da mu face omusajja batu telu tuesoka ngolirwa ndide da mu face otegera rwakumeka lutu gozi somba kama yebazi Mwani ya gami msaji anti. Ya labi ya bantuwa konye konye mitweja wukutaka nijituko kujamu inja. Tika nenga tebafa. Bali buliche wani kachitukiri. Mkibali ya gala. Bali kuhulo kufa. Bali nonyo kufa. Nganu kufa kubaduka. Kama ya wazili. Wele wukutua wukufa. Wulima kolachi. Weteke mungu wukuko. Wukwe tuga mungu wukutuke. Suma brenda badatu wujuli zikumacha. Yeteka mungu wukutuke. Mguwane kukutuka. Ni unyiso mguwane kukwa kutuka. Kama mebazi. Chisacha ya katuona. Katikuno tajigina kuwa chisacha ya katuona. Kufaa gina kuwa taliwe. Wete kema mguwane mkaga junaji kutuke. Onyo butuwa ozibidide wote kukunyole na inga tofa. Kama mebazi. Obamu toko chisengi. Newewe teka mumotoka. E kulinya ne kumenya magumba. Na inga tofu de. O kufanga kukuno kukwala kutia. Kugenda kubaduka. Nebo kunonya wano gaba bambi nalabia ina coronavirus noja no munywe gira ovaunga tomufunya atenga nokwasimo yesimula nkama yebazo o kufa kugenda kolachi kugenda kubaduka bakunonye mu bulingeri gatwa kolachi muino kubona abona cheche cha wandiki bwako nkama yebazo awasiga dawa ina kolachi o kubona abona bible jukira je twasose ya gambia etya singenda kwezo teza asali wakote wandi madeno maro kuka chibu uzo kweche chikuwa kwa kuroza munolo kukira mwibi midu loko kakati kambabu dile yu chidala kati haba gendo kuloko kakati ukuingile guru kama ya wazimu na haba gendo kuloko kuruvanyuma haba gendo kwa kulibwa bibanji no kusinga wanaro kukuruvanyuma kumanga kati dunyo kuloko lebu kena kupa buzibu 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 kama ya bazi ii olako kuloko libucha kukanyi kati uchali meduo kuloko kukunyuida oloko banga pornografi wabwiri kati agenda kubera ne kunguda jasa ngibane kuchi ne kungudu nga taa ya ya ama teka nga tiwa chali standing aini chisachinji liyawa kulichini abo bunga abakala nyawa tateke chisachinji ee chisacha katunanga chifudewe cha standing chikina kuwa chinji nyo akolo bubia vila ne mirembi ayenda wena bakazi bana wene nesente bakuwake zobwirili kwangu ino uvuna nyizwa kwa amani kama yebazi bobango yagala musajja munno ate cho chatandika de chisa cha katondo singi kwako ayagala musajja munno yo yeba mu ku senti za bwirili zuko zisa bamugulire moto kama mu omulimu bamulabirira awasomo kazi namalagena nasaba senti bamukuwa ne miko osaba zaachi jendo okuli bokazi wa wasawachi na yawa sisa msajia mwini sende pamuwa tofayo tuja kubula bila
waloji na ulide omukazi akirizi wabata dewete omukazi asolo kukiwa sabasaji ya babidi omukazi ya inabasaji ya babidi ngafuri solo kufumbiwa iyi iyi kumachana gamba bye honey tulabagene kuro kusatu nginze wasatu guwao kama yeba zibi nsibwe kuzetia wetumuse kati kuoli mkwe tanira nyezi yononese guwao ezingi wake guwao uli mkwe tanira uli mkwe anu guwali mbira kuli kandabo msono mpya kandabo msono mpya owedi ononya bina kuzikiriza nonya Bible wanenu kulabe chawandikiwe chipia obulamu bwo chotamanyi kama yeba zibi ile chikusumagiza mu Bible ngo ojisoma lwakubanga byoyagala musibyo sangamu kama yebazi na yewo obono nya bwa kabaka bwa katunda nobo kuchawa ndikiwe kigamba kitya ntinabo abalingiro bwa kabaka bwa katunda awelisunga no tulo tugenda ha kijili tutuka ko kijili tutuka ko nayo lo kubango ina byono nya awo Yesu na gamba bagenda kutambulira kunyaja no tachisanga utunga tukwata anji mukamisa mna mwali nga mwa bakubale ruya ngichi yamba chigina masoba na kawa mbe chigamba nalese chichamu haleluya sana bayi kuli mvi wanini nina kuwala ena kwezimu nesiba nesaba mu maso ga Katonda we yategeere bigendo okuba we ekijja we yahulira ekijjo munene bwacho nakola atya nyagala kubaddira mu bigambo ebimu wali omukyalo sumba aida agamba bwati kama yamugamba gendo gamba abantu bange abanayingira mu gulu be banoboka abalinnya ku lusozi lwa Mukama olutukuvu abanoonya Mukama n'emitima gyabwe abanoonya Mukama abalinya ku lusozi olutukuvu nga kyategeeza mu kusaba n'okusiiba abatasiiba potea musumba nina alusazi wewandiisa erinnya lye eri mu bantu nyingi wanji nkama yebazi wewandiisa mubani mu bantu nyingi nkama yebazi agambye kiri ekigambo kyakooti nakikooti nga bulungi abalinya ku lusozi lwa Mukama oluki kyekiri mu kuziiba twambazi w'amaanyi mu mwoyo kati ebintu bineeno mu nsi enseetabuse abantu nga bakola ebibi ebisembayo omuntu nga tosiiba your life is very terrible obulamu bwo buli ku buzibu nnyo tomebaze kati ekyamagezi ekyandibadde kirungi ki kwekuumira mu mwoyo noonoonya nnyo Mukama mu biseera bino kyekigenda okuyisaawo kunoonya Mukama ampesente nedda kunoonya Mukama ku lw'obutukuvu n'obutuukirivu weenaaze nnyo tukula nnyo mu sizoni eno kama yebazi oguli onoolya mu ggulu kama yebazi sitana kukiika endwadde nayo n'otuula nayo n'owooza omanyi kati nze nina alusaasi zange ezo alusaasi zimpisa bubi kati omanyi ndi ku ddagala kama yebazibi gamba Katonda wangingira kola ki kukunoonya otani bono kiteeka mu twenti ngira kunoonya Katonda ekibuzo ekijja okuddako abasi ababeera ku ddagala basiiba batya kama yebazibi si kwewolereza kugamba nti Mukama nze ekyaŋŋaana okunoonya nali ku ddagala kama yebazibi weyambe yambe wekka kubanga eggulu lya ddala nigeyina ya ddala lwaki atugamba okusiiba kubanga kizibu tewerimba ekibi kikubeera kumpi nga tuli mukubeerawo kwa Katonda naye bw'obeera mukubeerawo kwa Katonda ekibi n'okukemebwa bikubeerawa ekyali kijja mu maaso ga Yesu okukemebwa Yesu singa tebamusanga mu kusiiba Yesu yandiwedde jangu kutwali buuka ogweyo ngenda kuwa amawanga gonna nabiki Yesu singa bamusanga ng'ali mukoona mmeri alina feni akugalimu kulya migula gya feni awo yali awedde kama yebazi naye yamusanga mu maanyi ga mwoyo ne Bayibuli ennaku zinakola ki atambula nayo olwamugamba kigambo kimu azaawo kyawandiikibwa
bamugamba kino asawo kyawandiikibwa naye kwe sitaani ajja kusomooza ebyawandiikibwa ine ebi bibiri teriddugo eri Isirayiri bwe yagala ensi n'okuwaayo n'awaayo ekirala kyolina Katonda yagamba ogabanga kama yebazibu Katonda yagamba okolaki ogabanga oba kiri mu Matayo oba kiri mu Yokaana oba kiri mu kubikulibwa bomanyi oli maaso gaani onoonya ani oyagala kumumanya kama yebazibu mpulira ennaku nyingi mbeegayirira baganda bange tulokoke tuyingire obwakabaka bwa Katonda kama yebazibu temulabanga nti yatuwa omwotango munene yawaayo kinene abagenda abava mu emisiri bali bameka miliyoni b abatuuka bali bameka abafa bali bameka miliyoni emu mu emitwalo kyenda mu mwenda mu kenda mu lwenda mu kyenda mu munaana wangi babuzabuziza kale muddemu mwenna mwogere nnyo mwogere nnyo miliyoni emu mu emitwalo kyenda mu mwenda mu lwenda mu lwenda mu kyenda mu munaana abo bonna kaputi bafu muddungu myaka aga wabeewo ekirwadde ekijja kinuma Uganda kitta abantu obukaddaana katika population bali obukaddaana mu butaano obukaddaana mu buna mu emitwalo kyenda mu mwenda mu kenda mu lwenda mu lwenda mu ataano mu bataano ne bafa ekyo kiba kinene abantu ana mu bataano ne bawunawo kama yebazibu kati naffe tuli mu lugendo tugenda wa mu ggulu eddungu lyaffe lye liriwa dino ku nsi mwe twajja waneeno lyeddungu lyaffe actually bwe twajja mu nsi twayingira Misiri bwe twaloogoka ne tuyingira eddungu lyaffe tutambula mu ki mu ddungu lyaffe naye bwe tujira bwe tujjukira naye Katonda wa Isirayiri lero si Saturday omuntu bannange kale sebugwawo singa kati yasindisedde ebyennyanja bisatu ne transport antwale ewuwe omuntu nga alabye n'omuntu abonyebonyeneobulole kama yebazibu awo ng'obyegamba eggulu ne limanya nti onakuwazizaani abaana ba Isirayiri baalyoka ne boogera bagenda ne boogera Katonda temuli kyamaanyi kyamu maanu gye batuwoleza mu maanu kye kyamaanyi kyamu ne beerabira eyayawula ennyanja emaanu obumaanu kiri kyali kyamagero kya Katonda na mukisa gwa Katonda eno gye bajjawo bwe bati ne balya eri muggulu gye bagifumbira ne bateekateeka ne bakola ki ne bafumba ne baliita ne batonyesa ne balya tekuliko kufumba tekuliko ki ne basuula eri amateeka ga Katonda ne beegunjisawo amateeka gaabwe abaana ba Isirayiri emaanu gye babagamba tebagifumbanga kati bagiyiya ne bagamba nti Katonda otuyiyisa naffe tujja kuyiya babagamba tebagifumba bakwatebo kwasi balye tebatereka bagikwata ne batereka ne balyoka bagikwata ne bagiteeka mu ŋŋaano bulungi nnyo ne beekolera capati ezirimu maanu kati zooka ombuulire gwakoze omudaala gwa capati eyo bagiyita batya omudaala gwo baguyisaani maanu hot capati n'otunda kama yebazibu kati naffe tuli mu kkanisa nkama watampa transport sijja genda buulira njiri bw'atampa ngoye sijja genda gibuulira bw'otampa mulimu sijja kukola bwiti tuli mu ki tuli mu kkanisa tuli mu lugendo tugenda wa tugenda Kanani ngenda Kanani alirininemusibule genda Kanani wetikakatebiko genda Kanani kama yebazibu yandibanga Kanani yakyukamu ekkubo okutta ekigazi kigenda mu Geyera ebyasuula abaana ba Isirayiri byennyini byetukola aninga yandagalaavu omwana oyo yalina omukwano omusooka omulowoosako bwe otinogamba naye mukama ansaasira onsonyiwe kabaka wa bakabaka
Oli mukuru mpozi mukama lero lwakubuulira njiri kangine mbulira enjiri. Osoosa kukola ki? Kulowooza ku lavu ya Alani. Kamebasa. Katonda mweni atunula bwati n'atusaasira. Singa tumanyi Katonda obukulu bwe n'amaanyi ge, singa tuweebwa buli kye twagala. Twemulugunyiza Katonda ne ku buntu obutono. Omwana alwadde n'osanga omuntu ng'akaaba amaziga nti omwana alwadde. Olwaleero lwe tunaamala okusaba njagala tuveewo wano ng'emitima gigubye. Kemebaza. Ne bw'alwala kugamba nze sijja kutya sijja kwiraliikirira. Sitana kugamba nno ng'omwana ajja kufaako ng'omugamba otya? Wangi? Awo tetunnalokokawo. Nyama nga mutunuulira nga nze bwe nkutunuulira. Kemebaza. Nga mugamba nti bw'agenda agenze eyo gye ndi mukola ki? Gye ndi musisinkana naye nze sita Katonda wange. Oba oyagala mutwale. Kemebaza. Emitima gikoze gitya? Emitima gigubye maaso ga sitaani gibeere migonvu maaso ga Katonda. Kyala yagamba bw'ati yalabanga bayitawo katindo kano ak'obulokozi. Akatindo kati tuli katindo tutambula. Tuli katindo tukola tutya? Omwoyo wa Mukama ayogera tugamba kati mulete ebigere bitano maaso. Tuli kubirala. Tuli kawuzi. Twalokoka nno. Bw'olokoka katindo bw'oka tandise. Gwa katindo kamazeeko bbanga ki? Abamu balina kamalako myaka ebiri, abala myaka abiri, abala myaka asatu. Oli katindo okola ki? Ososola njala. Kawuzi. Akugamba jangu ebigere bitano. Oli ku njala ososola. Kale, ky'oba okola leero totambula sigali waka. Mazi njala zange zino kamala kugendako mu ttawuni. Motoka yange ekoona ng'ofa, ng'ogwayo ogwa mu kinnya. Tuli katindo tukola tutya? Tutambula. Wuliriza instruction ezakola ki? Akatindo kaki? Kakawuzi. Any mistake, oguddeyo. Batunoonya tuwa obutwa, batunoonya tuwa ekigambo ekifu, batunoonya okutuzikiriza mu buli ngeri. Naye kyetaagisa maaso go kubanga gakola gatya? Galaba. Kati mulokole, amaaso galaba. Are you ready okuyingira eggulu? Bukadde bubiri, babiri be bayingira. Tuli miliyoni 45 mu Uganda. Akimaani nga tusaba nnyo. Abalokole nga tuli bangi. Katonda n'alyoka akuleeta message mu muntu. Mbu yasse ku kanisa ejjudde ekubyeko ne floatinga nti n'atwala abantu omu babiri basatu bana. Wangi? Omu babiri. Mebazi. Kati bali bali tebasaba. Gamba bali bali nyinze so sawa ya kona dance. Kona kona ni bit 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 bit. Eh? Ani tukola tukia. Ne tugamba checho. Chiru cha tuveri de chivunji. Eh, chie misana cha wa dechitia. Na yenge chigambo wada chivuita kuchi. Oluwa mazo kona dance na ugwa mkatewe na usula yo siripu. Kama eva zimi. Bwakoma wakutwala. Kama eva zimu. Sina kigambo kirala kye nkwongerezaako. Bali bukadde bubiri, yatwalako bameka? Weebuuze lwaki abantu abaleeta message munalabye Katonda? Bonna bafaananya ekintu kimu. Yabadde akaaba Yesu ng'akaaba. Erisa erimu ttaapu namba. Erisa eddala ttaapu namba. Lwaki omanyi akaaba? Yategeka obutebe bungi. Nnyo. N'ebyokulya bingi. N'ebyokutunyumiza bingi. Kyokka netukola tutya? Tuli mu lugendo twelingalinga. Abamu n'obubonero obulaga nti tetujja kutuuka twabuteekawo dda. Nze Katonda w'aba agaana kino awegulula ennimi. Awo n'akaaba amaziga. Abantu be nayagala. Okwagala kwa Katonda kugenda kufuuka obusungu. Ojja kukiraba. Tulowooza nti abagenda mugenda bagenda ku justi kubeera eyo. Nawe otuuse pa high five. Katonda kaalumwe kasatu zeno bangi kaalumwe asalibwa. Kama yabazi abagenda obeera mu geyina eguli omuliro guli connected n'omutima gwa Katonda. Obusungu bwe bugenda okoma okuba obungi nagwe bugenda okoma okola ki? Okwefukula. Wali mulabyeko abafumba amandaazi? Agenda okulaba nga gakola gatya? Gatuntumuka, gechanga, gasanyasanya bwe gati. Kama ebazu. Agalaba tegateredde mu ki? Mu butto ng'ali ssaamu ki?
ekala inga gavani kanga wagazamu echawa kulunga chida wansi kama ya wazimu katina wakena berangechi ere nyanja nga wekulecha ne wanikamu mubanga wali wakulu ne muda wansi wali wansi ne mubanga wada wakulu watine muda yu wansi katiate chesi taza yesi taza maganda u mukanisa Bible yegama kwechi singako siwolube ngongo chali mulamu osulibwa munyanja echina kutuka ko chichino echo chagambi chichile chino kutuka kunyanja yakanomuliro bagira simama olubengo basule muchi munyanja yakanomuliro olubengo mulumanyi kusiba kongo bana kusibe jinja echintu che basibye ke jinja ne basula munyanja nibo yagala tichidangu chibera wansi munyanja kati basula munyanja yakanomuliro yo muntu obo che chinaddako lukoka liru dikera okwesi tazabanno Beba manyo babo tebanna lokoka beba manyo batibanna sumula mbwezi beba manyi guno yingira wesi tazinyo banno bonna abezi tazza luchi tusiba rubengo sulewa munyanja wansi muntobo eyo oyasama ngomira bokaba ngomira bonyiza ngo kamebazi atevu nyuyo batewulira muliro pefa eri muchi muliro kamebazi Kolele guru ngalili ngange vya katu kakati kumanga duli tuse. Omundu naku wata akantu wako usebu naka kula ganga yade. Yado kugama kafeu akula ganga. Ono. Ono muhimbi simanyi lingi lingiri. Ono yaba daku wata video ye. Mwini mwe vyana. Wabila bebe nyenya wato. Wabila bebe nyenya wato. Wabila na. Chinuchina kabina. Unawole toko lachi. Olibo uto tunu. Chakana wanage. Chakana wanage. Kese guti. Daru. Ewa musego bini musimu yani. Yamu lokoli. Awe yambu dik. Awa sinabali wedele bali musimu yani. Nebo olikolotia. Sima nina kuchawa. Bili musimu yani. Mwana kwe wanda galavu. Oina kabina kalinganga kini tuligi. Bili musimu yani. Yamu lokoli. Akabina kakina kakula kachia. Simu ya mulukoli. Onkubye ke kibati simu ya mulukoli. Love ya masuka simu ya mulukoli. Kama yebazi. Amen. Awe bidi singibwa ko fayiru yo lijiwayo kuolo. Kati tuli ana mu batano mu Uganda. Bo tubanga population mu sio na tuli obumbi musanvu. Bwako mawachi mabantu bameka. Wanji? Kasanvu. Yatike kwa obutebe obuumbi n'obuumbi bw'obutebe bameka ng'otegesa obutebe ebikumi bitaano eby'omukolo ne wajja abagenyi babiri emmere mwategesa emiwumbe eminene buva okwaya gusinga n'abantu obuwanvu ne wajja abantu bameka nga mulina okubabegera ku muwumbe ogwo munene kwegamba n'emmere ogigabula owulira ennaku nti bantu babiri bokoze otya bwewafumbidde ekintu ekingi bwekiti kati awulira ennaku Baganda banga uli le naku nyaka abamaziga. Erebi jambe ebi mubino byenjogera namwe ngo mutima gwo gukalubizo obutachuka. Akaba maziga kati Yesu akaba. Auli lachi. We wawo ko webuza sawa ziwera di tugende tukatulye mmere. Yali mukola chi. Agamba singa bategedde ne baduka. Singa bategedde ne benenya, singa bategedde ne bachuka. Nole kila wekweita nobela mulokoli. Bakuita mulokoli neto limuchi. Nole kila wanofurumio butali uchi. Utuokilivu. Akuwa mkisa mkama. Ok. Omwe gairizi. Na wenyele uyope gaira. Sime chidi. Wegeji zibibyo. Panubadja kujira. Baini ibia wabuyoma ini ibibie. Kama eva zibi. Maneke mi abantu sida kuma vivi gabi. Beti kisokabi nilani. Nti mukama olunaku oloku. Yobu ya gamba wati mukama. Nti obo musango goluna kululiguli nsinga. Mukama nyamba mbulira nemo kutega nilobo erere. Bwekuli bangu omusango bwekuli nsinga ntasa nyamba nemo kukola ki okutega nilobo erere. Awa Luganda weta sole motega nilobo erere nemisibu. O kabile katonanga buchali.
Kale gena mmaso ga mukama. Gena mmaso ga katonda soko webaze mukama kuloku tuagala. Tato mulonji omwesi kwa tujia mmasoko na te. Uluna kulolo alero nga tukweba za katonda wa katonda sebo. Kubango tumie chingambo jomobudo hufana na wehutika waka wabaka waka tata. Mubisera vino mukama mubiro vino ngobude huwedeo katonda wa katonda sebo. Eda katonda mulonji omwesi kwa ngoyo gede na febanga mukama. Notulagano uvonero kabaka wabaka waka tata ngebisera viwedeo mukama. Oyo gede na fe mukama ngotugamati obude huwedeo. Na ye mukama tata tuwadete tuuli na kabaka wabaka waka tata. Tuli mukanisa mukwano kwange tutambula nga tubambala mukama. Tuli kwange line nsinge kakanyafu mukwano kwange Yesu. Olwalero tukomyewo mu maaso go katonda abakatonda. Genda mu maaso ga mukama ofuke memeyo. Mu maaso ga mukama otandikwa okwenenya. Genda mu maaso ga katonda wenenye. Bayibuli egambye muneke miyemwe sule yokuna. Nti we nawulira ebigambo bino ne nakuwala. Ennaku ezimu ne nsiba nga ne nkaba amaziga. Ne nkabira mukama ne mwegayirira. Genda mu maaso ga mukama. Otani kwa kwega ilina omugame mukama tusasire katonda wa katonda sebo nzijia mama sogo kabaka wabaka waka tate tuntuliolo alero mkwana kwa nge tata nga neto waza wanzu wa mkono go mukama kabaka wabaka waka tata nga nene nya ulo mutali kutukiri buu wange mukama ulo konona kwa nge mukama ulo kusobia kwa nge mukama tata katonda wa katonda nze sisani de mkwana kwa nge tata era mkwana kwa nge nganebo komera wano mukama kabaka wabaka waka tata sigwani la katondo mulunjo mwesigwa Chitange mpate ntambula nga mbala ata mukama. Kabaka wabaka waka tata. Nga ntambula mkwano kwange sebo. Nechigambo chosichi sako moyo mukama. Kabaka wabaka waka tata nga ntunula nga gwani lechisa mukama. Katono mulonjo mwesi kwa. Dabayonga sita deyo moyo kuchigambo cho mukama. Echigambo chibu uliru wa mukama. Na yene mpa mukama tata nensigala wenjo nga wenaze mukama. Na yengo yogera mchigambo cho katona wa katona sebo. Inti meme menyese mkwano kwange tata josa nyukira. Katona wa katona sebo. Mti sadaka nebi webwa yoto visanyukira. Katondo mulonjo omwesi kwa olwalero nzize mu maaso go mukama nsaba onsasire onsonyiwe katondo mulonjo w'amaanyi onaze n'omusayi gwo mukama olongoosa obutali butukirivu bwange mukama nsasira ku lw'okusobya kwange mukama nsonyiwa katonda wange tata wona we ntambudde nga mbalata mukama nsasira mukwano gwange tata we nesita z'abalala mukama mbadde ntambula nga nesita z'abalala tata enjogera yange yesitaza katonda bakatonda sebo mukwano gwange tata entambula yange akamwa kange mukama tata Katonda mulonjo omwesi gwa na ere lonko myewo abange kwati bwe nako nakuwa la Bible yegame nti neke mia na ana kuwala agamba nti we nawulira ebigambo bino ne kwati bwe nako ne nsiba ne nyingira mu kusaba n'okusiba ne nkaba maziga nga nkabirira mukama olw'okusobya kwa fe Isirayiri olw'okusobya kwa ngenza yuini olw'okonona kwange mukama kwe nkwononye mu masoko katonda bakatonda sebo butali butukirivu bwange mukama obuli munda mu mutima gwange mukama kubanga oli katonda agebere mitima mukama newe nimba mu maso gabana babantu mukama gwo manye kiri ku mutima gwa katonda bakatonda sebo omanyo obutali butukiri bu bwange mukama olwalero nzize katonda omulonjo omwesi gwa mukama tato nsasire mukama oyogedde na feka baka wabaka baka ogama nti okoma wo kutwala ekanisa etali ko bala ne wakuwa dolu funyiro mukama na ye katonda bakatonda sebo mukama nze nziju ta mabala kabaka wabaka baka tata mukama tato lazaba weleza bo tata kabaka wabaka baka message ngoko Omo mukama tata na ye mukwano gwange sebo abamu nga tetutwalidwa mukama ekanisa nga esigadde mukama kubanga tuwebuse mu maaso go mukama naye olwalero nkomyewo mukama Maneto waza abange wenenye mu maaso ga mukama ngo kitegeza wenenye mu maaso ga katonda ngo kitegeza fuke memeyo mu maaso ga mukama kitegeze choyogera kitegeze kubanga mukama alaga nti munyivu bwe tugenda mu maaso ga mukama ukwenenya twenenya tuyimba buyimbi twenenya tebiva ku ntobo ya mutima gwaffe tubadde bajemo mu maaso ga katonda tato mulonjo omwesi gwanzazira emirundi mukama mingi kabaka wabaka baka tata nga neyita bweyisi mukama naye nga si kolejo mukama kyonga bakola Sikolecho mukama chonsubira mukola sikolecho katonda bakatonda sebo obujemo bwange nga bunji mukama tata nsasira nsasira katonda bakatonda onsonyiwe mukama tata wonawe situkiriza mulimogo mukama nsasira katonda wange nsasira mukama wenemeddwa okukyuka mukama ekigambo nkiwulidde mukama katonda omulungi omwesigwa naye tata okukyuka kunimye kabaka wabaka bakatata nsasira mukama katonda wange nsasira mukama
Yesu sonywa kabaka wabaka bakamba denta mulange yagwanire ekisa mukama mukama ninyange yakola na wenda garo kabaka wabaka baketali gwawo atene sijimenya kabaka wabaka baka tatanzeke nyini nayo nenda garo jetu akola mukama endagalo yali abo tukona butukire buna yenze nyorona endagalo yali abo te yonone sana yende yonone sa mukama byogana nze byinkola tata byochawa nze byinkola tata mukama byoyagalange byombichawa mukama sonywa Ati asasira mukama nsasira Yesu wange sonywa omutima gwange kabaka wabaka baka mukama ndabire ddala emiyango gyage yena nga gyekudde maaso gange tata ntulale neegomba mukama bakola obubi mukama nengamba singa ninga abo nengamba singa ninga abo abakyayenda nandibadde nina abakazinga bana singa ninganga abo abayonona sente nandibadde nina emmotoka nnya tata asasira nengamba singa abadde nsobola okugendako mu ssabo kabaka wabaka baka nengamba singa abadde nsobola okunywa ku mwenge ne katonda wange tata nsonyiwa mukama Bayibuli egamba nti ebibi byonna na buli kyakolebwa mu kizikiza kiriteekebwa mu lwatu mukama na buli kyakolebwa kabaka wabakabaka mu kizikiza mukokotu kirireekanira waggulu ku lusozi katonda wange tata nde sirinza ebintu bino kuleekanira ku lusozi nzize maaso go mukama nga njatula njatula n'akamwa kange nga ngamba mukama nsaasira nsonyiwa njatula n'akamwa kange nga ngamba mukama nsaasira nsonyiwa tata tata ebibi byange bulijjo biri maaso go tewali kikwekeddwa katonda wange mukama Nkamanyinza okulimba abaana b'abantu naye gwe sisobola kulimba tata kirirabika kityango okwakudde ekkanisa katonda ensigala tata mukama si lwakubanga olina obukyayi mukama lwakubanga omutima gwange tata mukyafu mu maaso go Bayibuli egamba okomawo ku kino ekkanisa okutali bbala ya Dolfunyiro naye enfunyiro ze nninaga nnyingi tata enfunyiro ze nnina nnyingi tata tata amabala ge nninaga mangi kabaka wabakabaka omulungi tata Sasira Yesu sonywa mukama tata sasira kabaka wabaka baka tata chenala bya mukiroto katonda wange tata tata chenala bya runaku lw'obusungu kabaka wabaka baka omulungi tata tata sinza chikumikiriza katonda wange tata sasira obubiri gwange sinza chikumikiriza tata omwoyo gwange sinza chikumikiriza mukama chinga chimalabo tata sanuka nzigwabo tata sanuka nzigwabo n'okuchirowoza mpulira ngememe gwawo tata mukama tata Sasira, Yesu sonywa mukama katonda wange tata tata waliwo mukyala yajja yali malaya tata nge siyo na mukama musalira musango najja nakabira ku bigere ebyo katonda wange tata wamusasira tata katonda wange tata ajuli ekisa n'okusasira nze bwenekebedekebede nsinga malaya oyo tata malaya oyo musingo obubi katonda wange tata kubanga bayibuli teyogera ku bantu be yali akyawa bayibuli teyogera ku bimu ebyo kumi be yalya mukama
Tata mukama, teyogera kububiwe bonna mukama bule yogera chimuti yali malaya. Katonda wange tata nsebibi byenina bingi bisinge byo mukyalo yo mukama. Nsaba kusasira mu bunjo bw'okusasira ko tata. Nsaba kunyamba tata mu bunjo bw'okuyamba ko tata nsonyiwa. Yesu nsonyiwa, Yesu nsonyiwa, Yesu nsonyiwa, Yesu nsonyiwa. Tata mbadde neyita, tata mbadde neyita, nga neyita, nga neyita, nga neyita. Oh Yesu tata nsonyiwa mukama, nsonyiwa. Tata mukama nsonyiwa mukama fayiro zeguru zimanyi nga muntu mulala kabaka wabaka baka mbadde neyita Katonda wange tata mukama njagala ebitibwa bankubire mu ngalo mukama tata nswaza erinnya lyo nswaza erinnya lyo tata tata nswaza erinnya lyo Yesu nswaza erinnya lyo mukama nanze n'omusayi gwo mukama tatu nanze n'omusayi gwo kabaka wabaka baka mungi tata onongose mubibye bikisibwa Katonda wange tata ne mukibi ekyamala n'oziyiza omudduwo tata bwentyo bwe nayitibwa eyalongooka n'omusango guli omunene teguliisinga Katonda wange tata teguliisinga tata nyamba kirirabika kityanga ku nsi nali ntambula n'emmotoka kirirabika kityanga ku nsi nayina amaka kirirabika kityanga ku nsi nali muweereza mukama ne maliriza mugeyeena nga be natemanga nga ku mulundi guno be bantema nga be nakubanga ku mulundi guno be bankuba Yesu nsaasira tata mpa omukono nzitulo nzigyeyo mugeyeena ndinekkubo lye mbadde nkuterya geyeena mukama tata oli Katonda awulira okusaba kwa buli kitonde ekikusaba mukama tata nze okusaba kwange mukama nneenenya mukama omwoyo omutukuvu komyawo entiisa yebadde yagwa munda mu nze entiisa nga yagwa munda mu nze omwoyo ayawula ekibi n'omusango yava munda munda mu nze siwuliramu yadde n'ekibi kyonokola omuntu ekibi mukama ne muvuma ate nenkomawo ne nkusinza sikiwuliramu buzibu tata omutima gwange gwamerenguka dda obubi butuulira ddala mu nze n'obukyafu bw'omutima tata nsaasira nsonyiwa tata merengula omutima gwange Yesu merengula omutima gwange merengula ekibi ekituula munda ekibi ekituula munda kyekweka tata kijeeyo mukama ng'omuzadde bw'atundula omwana w'envunza nange tata ntundule ekibi ekituula mu mutima tata kitunduleyo mukama kitunduleyo ekibi ekituula mu mutima tata kyekwekera ddala mu ntobo y'omutima tata kijeeyo mukama kitadde kasasiro mutima gwange Yesu nsaasira waliwo ekisa kyo Katonda wange tata ekisaasira batasaasirikika naye nangereka ndaba ekisa ekyo olwaleero Yesu Katonda wange tata tundula omutima gwange omaliremu ddala obubi mukama nkomezaawo entiisaayo komezaawo okwagala kuli okwasooka Katonda wange tata jula ekisa n'okusaasira tata komyawo okwagala okwasooka Yesu komyawo okwagala okwasooka bwentyo bwe naatambulanga nga ndi mulongoofu nakankaniranga ekigambo kyo tata ng'ekigambo ekiŋŋambiddwa nga nkyukirawo tata ekigambo kati bwe bakiŋŋamba nsooka gamba Katonda amale kuŋŋamba nduli eri saabuusanga nti Katonda aliwo ayogera Katonda amale kwogera nange olwaleero namera amalala n'olugezigezi mmala kubuusa nti Katonda sooka oŋŋambe nsaasira nsonyiwa nsaasira nsonyiwa mukama okukyuka saagala naye ebyamagero njagala nsaasira nsonyiwa Yesu leka ndabe ekisa ekiva gy'oli mukama nsaasira nyimirire mu ndagaano yaffe ey'obulokozi ne ku lunaku luli eri nyimirire Katonda wange tata mu kigambo ekyo mukama eky'obulokozi webale Yesu webale omwoyo omutukuvu nyambaza ekyambalo ekijja nazingoyezange omusayi gwa Yesu omwana wa Katonda omulamu naza omubiri gwange n'amagumba gange n'omwoyo gwange tata na buli kimu ekyange n'omusayi gwo naza buli kyange ayi omwoyo omutukuvu naza kabubiri buliri bwange kagabire masuuka kebiri bulangiti kebiri mukyala wange kababiri baana bange kebiri mmotoka mukama kagabire maka gange tata naza n'omusayi gwo mukama jjamu obutali butuukirivu bwonna kikibeere kikopo tata Yesu kebibeere masuwaani tata naaza n'omusayi gwo kabaka wabakabaka na buli luggi lwonna lwennaggula Katonda wange tata nsaba omwoyo omutukuvu siragira nsaba obusabi nsaba onzigalire emitima omukama nsaba ogale enzigi zonna mukama ze nalinaggula eziyingiza obubi zonna mukama ez'obusungu mukama na buli luggi lwennaggula omwoyo omutukuvu nsaba nyamba olugali mukama mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu oli Katonda asaasira oli Katonda ayamba webale Katonda wange tata nange bwe ndituuka mu bwakabaka bondikugulumiza ninyama nti webale Yesu
kabaka wa baka baka yabali Yesu yabali Yesu manji yabali Yesu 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 gina maso ngononya Katonda gina maso ngononya Katonda gina maso ngononya Katonda mugambe tata nsabe kisa ky'obutonoona nsabe kisa ky'obutayonoona nsaba omuyanda annumirize kibino musango nsaba omuyandikulira nti ekyo kinkola kikyamu nsaba omuyabikula amaaso gange galabi nsaba omuyabikula amagezi gange gategeere nsaba omuyandikulira mukama mukama nsabe ekisa mukama nyongere ekisa mugambe mukama olugendo luwanvu naye nyongere ekisa emisambu egimpangudde luli ku mulundi guno tegigina kumpangula n'emitego sitani gyatadde maaso gange Katonda wange gikutule kutule gizikirize taata nyweze ebigere byange nyweza amavivi agajugumira nyweza akamwa kange kalemu okweyonoonesa ngatta omubiri gwange n'ogugwo mukama tewalemererwako mukama wawangu n'omubiri Katonda wange taata mukama ng'okwakula ekkanisa mukama mbeera omu kwabo bogenda okwakula kabaka wa bakabaka mukama nzuno nzize Yesu nzize Yesu nzize gina maaso ng'okula n'endagaano ne Yesu ngambe Yesu nsaba amaanyi agampanguza ekibi nyambaza amafuta agawangula ekibi mukama zibula amaaso gange galabe omulabe ng'akyaye ng'ajjira ng'ali mu mayiro za wala mukama zibula amaaso gange galabe zibula amatu gange gawulire mukama sense zizange ez'omwoyo zibenga zikola omwoyo mutukuvu nsabe ekisa nsabe ekisa ekimpisaawo bayibuli egamba akakuba akagenda mu kkubo muggulu kafunda era kakanyiga bakalaba batono mukama nsaba ekisa ekyokulaba akakuba akakafunda abangeera esala gy'osaba yey'okunoonya obwakabaka bwa Katonda gy'agamba nti musooke munoonye obwakabaka bwe n'obutuukirivu bwe n'ebirala birimwongerwako ekyo ky'oli mu kukola oli mu kusaba ng'onoonya bwakabaka bwa Katonda mukama nsaba okunyamba nsaba ompa amaaso agalaba akakubo kano akafunda yadde abakalaba batono taata kambereku abo abatono n'abakalaba yadde nga kalimu akanyigo taata mpa ekisa ekinyigumiikiriza akanyigo k'ensanga mu kakubo kano akafunda mukama nyweza amavivi gange gatambule nyweza amavivi gange ganywere nyweza ebigere byange bitambule taata mukama nnema okwesitala okwegomba batambulira mu kikubo ekinene taata jjudde ekisa n'okusaasira saagala kubeera nkuza geyeena mu linnya lya Yesu Munazaaleesi Pamani mukama pamani pamani mukama pamani pamani mukama pamani moyo gwange gune pamani mukama pama Yesu wange mpamanyi Yesu mpama sisobola mpamanyi mukama mpamanyi omwoyo gwange guwone mpekisa mukama mpekisa Yesu wange mpekisa Yesu mpekisa Pechisa, Yesu, pechisa, omoyo wange guone. Kwatako mukama, kwatako, Yesu wange, kwatako, Yesu, kwatako, kwatako, Yesu, kwatako, omoyo wange guone situla mukama situla Yesu wange situla Yesu situla Yesu tata situla Yesu situla omoyo wange
Yesu nazanze Hallelujah nazanze Yesu nazanze nyamba nazanze Yesu nazanze omoyo gwange guone ni uwo Yesu ni uwo Bible yegamba tusoke tunonyo obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe n'ebirala biri twongerwako mukama Katonda ajule kisana okusasira ekigambo ky'otuwadde olwaleero kya bwakabaka bwa Katonda taata mukama ng'ebiro bijja ng'ebiro bisimbiridde amawanga mangi Katonda wange taata tuzibudde amaaso leka olwaleero nga tuva mu kifo kino mukama tusumulirirwe eddala mu linnya lya Yesu tutambule n'okwegomba okw'obwakabaka bwa Katonda ate tutuuke mu bwakabaka bwa Katonda taata tukuwa obulamu bwaffe olugalo n'omugogo byebitusanyusa Katonda waffe taata taata kola kyonna ky'oyagala kabaka wa bakabaka n'etutuuse mu bwakabaka bwa Katonda taata newe kuba kutubonereza tubonereze tuwewaddeyo bw'obanga weewaddeyo okubonereza mugambe Yesu nekuba kumbonereza ngakoze ekikyamu mbonereza naye tompaayo kugwa mu geyina taata Bible egamba kye buli kye tunasabanga mu linnya lyekyo ky'onookolanga erinnya lya Katonda ligulumizibwe olwaleero tusaba mu linnya lya Yesu ekisa ekitutuusa mu ggulu kyawandiikibwa nti buli kye nnaasumululanga ku nsi ne mu ggulu kisumululwa nsumulula amaanyi agantuusa mu bwakabaka bwa Katonda nsumulula amaanyi agatutuusa mu bwakabaka bwa Katonda nsumula ekisa eky'okwawula ekirungi n'ekibi nsumula ekisa eky'okulaba enkwezo mu bisitaani nsumula ekisa eky'okunyweza mu kwagala kwa Katonda emirembe gyonna mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda omulamu singa nze bwe njagala naye nga gw'oboyagala kyawandiikibwa na buli kye nnaasumanga ku nsinga ne mu ggulu kisibwa nsiba amaaso gange ku Kristo Yesu siba ebigere byange mu kkubo ery'obwa Katonda nsiba emikono gyange mu kwagala kwa Katonda nsiba omutima gwange ku kirenge kya Yesu by'oyagala bye nnaakolanga gy'onoogendanga gye nnaagendanga mu linnya erya Yesu Yesu oba kumpalula ku mulundi guno ojja kumpalula naye sikuta Yesu sigenda kuta Katonda jude kisa n'okusaasira nsiba kabaka w'abakabaka kubanga kyawandiikibwa na buli kye nnaasibanga nane mu ggulu kisibwa mukama nze kennyini neesiba ku ggwe mukama Katonda wange taata mu linnya lya Yesu nkwesibako mukama nkwesibako ku ggulu Katonda wange taata tonta mukama paka nga ntuuse mu bwakabaka bwa Katonda mukama tonta Yesu Yesu tonta mukama oba oyagala kumpalula oba oyagala kumbuusa mu bbanga byonna by'oyagala kula mukama naye tonta Yesu kabaka wa bakabaka okwagala kutokoba kukolebwa mulamu wange nyweza Katonda wange taata mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu amina obumukisa mukama kubira Yesu embale z'amaanyi zimugulumiza olw'ekigambo olw'emmere ennamu mukama akuwonye omukisa musumbakatifu mukama yeebazibwe yeebazibwe omulokozi Bebega macho bwakabaka bwa Katonda butwaliwa ne kufuba kuwaguza haleluya amazima ebintu bino bwe tutabije mu amagezi gaffe okutegeera kwaffe okwegomba kwaffe okuyayana kwaffe okw'omubiri bigenda tulemerera mukama yeebazibwe naye tugenda kuwangula bwe tunakkiriza omwoyo wa mukama okufuga mu mitima gyaffe waliwo ebiseera ebimu akazito we kayitirira n'ogamba ngenda kukola ntya tetusobola naye tubenga abaana abato kama ebazibu tukkirize eyatandika omulimu omulungi mu ffe Bayibuli egamba nti eyatandika omulimu omulungi mwesigwa n'ogumaliriza jakola ki ajja kumaliriza okuyingira obwakabaka bwa Katonda Yesu yabugerageranya nga
ya gamba engamira okuyita mu mwa gwempiso changwecho olaba otitiba na uzi notitira kawuzi kaitemo eh monyindo yempiso neba kuletera ensole namba ekitegeeza nti siki ekintu ekyokuzanyirako mwabalokosi mbega yirira nga musumba kato bwabega yiridde nange mbega yirira n'abatula ba ku Facebook abamubera ku service mugabana yenge service yabanerwawo lwa mu service naye nga toludde mugeyena. Mbega irida muterere mulokokere dala ate muchuke ate buli muntu bera nobulokozi bwonga gwo muntu omu tubadde kumanya buzibanga tusomesa ne mpulira obulumi nga bunuma sometimes mpulire naku neka abamaziga nenga mukama fechi ne kitu watu tika kinene tugenda kitambuza tutya yaba tugenda kibateka mututya mukama ebazibu kundanga ne yemwe ibyo byemutugamba pasegundi yenga akola bwati kimugamba ne taligenda muguru juzi yatu wadobu baka yalo sali muguru you people bino bisu kwebio kulota kama yebazibu mukole katonda chaba gamba tukola abantu nanga imiride wano mu maso gange siri mutukirifu kubanga nange nemenya na yemu ondaba mwomu bi totwa robo bwabula nonye kirungi kyenkoze mbutufu bwacho kama ibasa urugendo lwe tutambula luwanvu kiringa bwola ba engamia bajita ngamira ngamia sijimani kale kiringa bwola bente katuogere kubyetumanye kiringa bwola bente okuyingira mu mwagwempiso tunayingira tujja kuyingira kubanga ekisawe ekiri singa tetwali ba kuyingira guru katonda tiyandi zitegekedde bifo mukama yebazibu na yanga bwowulira omulirongo yagala katonda akusumulule mu eriya eyo gyotanaba kusumululwamu bwoto bwobaofuna omuliro gw'okuyingira eggulu nga bwowulira bw'oyayana katonda akuwonya endwadde eyo essaala amaanyi g'oteekako n'okukkiriza bwoto bw'oba osaba okuyingira obwakabaka bwa katonda n'okwetereza nga bw'owulira bw'olwana okulaba nti osumulula okuva mu bwavu naawe ovuge ku mmotoka osimbe ekkalina okole ebintu n'abantu bye banaakwogerako bassebo ne bannyabo amaanyi ago gennyini bw'oba okyusa saagala kudda mu njiri naye mpulira obuzito nsumba kato mukama akuba omukisa kwebaza katonda Timbira kwa Worship Center Church katonda kyatuwadde ekisa ekiyimira ne twogera amazima ate mutusabire ebitunoonya bingi kubanga sitaani akyawa omuntu ayimiridde mwoyo ne mazima aweseza ebyokulwanyisa bingi ebitukuba tugwire ddala wansi tulabe nga ne we twogerera ekigambo tekikyasoboka kugamba tukwatibwe ng'ensonyi okwogera ebigambo bino naye mbabuulira mmwe katonda bye yaleeta gye tuli tetuli kwatibwa nsonyi siri kwatibwa nsonyi okwogera ekigambo kya katonda mutuufu bwakyo kubanga byonna ebineetoolodde tewali kisinga kino muntu mbasabira temubeera balokole mu chachi mubeere balokole mu kkubo mubeere balokole waka wammwe mubeere balokole ku mirimu gyammwe mubeere balokole mu nyambala mubeere balokole mu ntambula mubeere balokole mu njogera mubeere balokole ne mubeera mu toyireti beera mulokole kama ebazi beera mulokole ne bwe bwaba amasannyalaze gavuddeko ng'oli mu kizikiza tosoobya mukono sigala ng'oli mulokole kubanga tulindirira bulindirizi tetumanyi ddirwe kibaluka
Ati omanyo jakuloko kango ingira gecho jeko ni pustiki o swati. Ani ya kati rujia kubalu wa sande. Baba gai musabe nyole mena kubalu wa sabiti. Tubereba lokole dala. Kama yeba zibu. Wanotuwa fuketivume kucharu. Kubanga tuwaga na watu kusibe mvili. Tuwaga na watu kuambala mini. Na yenge kanise jamo mini. Watu fuse chivume katufuke chivume. Na yenge noge mazime nyumba ya mukame wewe chitiwa. Eno sibala. Katufuke chivume kuhusina ye mguru. Tuli ambale ngule eze chitiwa. Tuli ambale liambale vya chitiwa. Tuli ingira kwa kabaka wakatona nga tuwa kayakani. Ngatu wangu te. Kubanga lo tuli moru talo. Tedi ya sobola dute gira. Nemba sabide katonda batuse kwa kabaka. Misa nyuka. Nga nkulaba yunga nange jindi. Atemba mbuja bana wamu kama siri mwete gefugena mugeyena. Chodinache chitu wala okuyingi leburu. Ngenda kuchikola. Chodinache chitu wala liria nyokuyingi leburu. Ngenda chikola. Kubanga siri mwete gefugena mwete chifeche na kunenda. Mbonye mwenye kunsi. Atenge nene mugeyena. Techisoboka. Techisoboka. Techigenda kubawo. Techigenda kubawo. Webabanga bali babiri abayi ingira. Kubukade bubiri. Ngenda kubera omu kwa babiri. Chodinache chiri. Sifa yoba nawo uyingira wo yingira wo na yenze neyogera ko nganze chonna che chitwara tuzibule nya masuka ngabe bwetu kama ndi mutunure mukolechi mutunure baloko li mutunure buli kintu eki jja mu kitunulize eriiso eritali lino eri omubiri wabule eri omwoyo na buli kigambo ekyogerwa mu kitunulize era mu kiwuliza amatwa gaki ago moyo tuve mu mubiri guno ebintu tubirabire mu moyo kwate chuwe bwayo cho haleluya kweba za katondo lwa service ya lero bwabanga wali wabaddewo service mbula mobo eyalere badde service pobirako ngo chikiriza manyi mwagala ziri ezenduru. Wa kusande tuwaru wanonga tugwe bigo. Yoje mwaita ndi service. Chagunyo kugwe bigo no ingira geyena. Mchimanyeju. Chagunyo kugwe bako kawula. Na yate no ingira geyena luwabupi. Neva za katonda. Ulechi sachata demu chifochino. Era nzikiriza. Tisenga tunateke bigambo byonna mu nkola. Omwoyo wa Mukama agenda tusumulula. Yesu agenda kututwala. Yes, ajja tutwala. Twongere okwerongoosa. Omaze okwata ekiweebwa yokyo. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Bali bakutandika mulimo guno naye twafunyemu okusibibwamu kubanga twayita yinginiya ajalabe olw'ensonga nti twali tuzimbye ekintu kirala ate ne twagala tukyusemu ekintu ekirala naye natuwabulamu nti waliwo ebimu ebyetaagisa tulina ebyuma ebyetaagisa okusookawo nga tetunateekawo tugattegatte ne waggulu eno tukyayinza okukyusa kasolya. Na yucho nache chiri gamba mnu ntichijia kugwa. Kira chetugenda kusula kukiriza kwa fe. Kama yeba zibwe. Tujia kusinza katunda mochifochi na kubanga ya chiri mosa. Ate tugenda kuna vila mobilu njibwa mkama. Ani ataina chuwebu ayo? Tuanguye. Omanize na wetu siwa wanoze sina buzibu. Abesaidi zeno bebatalina abeno balina kati abeno bobosi gaza Mungu akubeno kwangu ye tukikole mbwangu kama bomus bo wayo no funa double double loza njoboga bibuga
kati na abeno boboli na wa atalina kati atechi ya chibi ya abatalina ina nivajia ye mikono wato ina wanika wakulu jangono ne genda waliwa kuita walabi wangu ye mkama eva zibu omanye sijirunji okuwa yuwa ambyo mlala nata wanyo avalo uzati yeta funye mkisamu service edanga tucha uli devi gambe vyo kuchamu ukiriza injiri yechi zimburu kusa waliwo muweleza ya weleza ngana gamba gamba zoku buli renjiri ngeno msumba katoja buli si ngeno kubangeno yalita jibuli yalita sobala jibuli na inga mazo kubuli renjiri ye yesuku ndi duo burunji katinga gamba kwati nsigo kutapinga mafuta gana bota wayo mkama ewa zibu nendoboze lili strong mbwe chigambo chine chivuli dua bota chiteka kwa nsigo chivato chito chitute wabulimba buchi bulimba era bogenda ngo mtu nabulia na mala na gamba bwacho akulimba mu nyumba ya mkama tuleta biwebwayo bimubi ya 10 nensigo kitegerekese era oli chagamba mbo chigamba kino chembuli de bwatali na nsigo to chitutte bulimba ye chigambo chani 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 era bamuulira nga tubitandise mujjanga mpola ne mutukwatako tugamusumba katukuumuzeemu katukufunira ekyokunywa mukitegedde bulimba kwata nsigo yo kwata kiweebwa yokyo agenda okuzimba ekibbo kikino kubanga tukola ki tuzimba agenda okuwaayo ekiweebwa yoteeka wano ekimu ekyekkumi wano omaze tusabe kale katondo mwesi kwa njini gulunesta tatukwebaza ulwebi webwayo ebimwebye 10 ensege ziletibwa mu nyumba yo mukama tukwebaza kubanga kyawandikibwa ati go home season ensego mukama era netukwebaza wakyogera bulungi nnyo mu mara kisatu no kama nti tukeme nakyo tulabe bwotaligula webi tuli ebyeggulu no tuyira omukisane wataba na banga werijja kabaka wabaka bakatata sumulo omukisa mu nyumba z'abakazi n'abasajja abayimusize webwayo byabwe n'ensigo zaabwe mu banga mukama abakama bakole bulungi bagazize ensalo zaabwe n'enyomuli mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu abadde ngaali ezaabwe Katonda wange obawonye endwadde ez'omubiri obawonye endwadde ez'omwoyo obasanyusa bagagawaze nnyo obaze mu linnya erisinga amannya gonna erya mukama waffe Yesu Kristo buli omu n'agamba nti amiina kale yango weyo Tule serinywa, tule serinywa, katu sanyuke, katule serinywa, eri Yesu, tule serinywa, eri Yesu, tule serinywa, katu sanyuke, katu sanyuke, katule serinywa, tule serinywa. Tule serinywa katusanyuke katusanyuke tule serinywa tule serinywa Yesu tule serinywa katusanyuke katusanyuke tule serinywa ali ku Facebook na usobola kuwaye kinywacho Ngoko sapota kisezu zetuteka u Eya noti musanvu Noti biri Nya noti munana Munana tano munana Nenda liri 0771 841 084 Osobolo kuwa yona wali ku IT radio Osobolo kuwe la ya wamu Ngoko senambezo Tojanga mnyumba ya mukama angalosa Era tutulanga ku kigambo kya Katonda angalosa Mukama yebazibwe. Bukiriza nti ekigambo ekibuuliddwa nange kinkoze.